Alarm Sizako, Mobile Covera Yo, Barrose Constructions, Cosino Sav, Nanam Nanam Yam, Savmum Chendam Tam. Kali. Ah, Captain Likideko, Kumana Mlenzi, Amaiki Duanga, Kashirie, Kasirie Ashraf. Eono Mlenzi, Mujukida Road, you know, Genakzumes Avili Musambo, December. E Masaka Wano, Onaporo, Rob Watenzikiza, Ronaku Yenimira, no Mlenzo, Frank. Yafa. Omwana mulenzi ono baali bali mu Masaka, munnange ne bamukuba ekintu ku mutwe. Kye baatugamba nti yali tiyagas kanisita oluvannyuma, taasiiba otaasula eyo yasiiba ku mimwa gy'abantu, omulenzi kabula kati obwongo obujiike. Era Katonda yazzalibye. In fact n'amaulu ge gaasooka ne gayita nti Kasirye yali afudde. Oba okitegeera. Naye munnange Katonda nazzalibye Kasirye lwatu asobola okuba nga asimatuka. Otano unako ulai luzibu nyonyo, nga bochulira kubanga ne principal NUP yatuka n'okutema omulanga kwecho ekyatukawo. Bwe batyo akakusa kavu ya kaliwo. Abatamanyi Kasirye Ashraf. Kasirye ye mulenzi eyabeeranga ku kamera one eya Ghetto Media yatulanga ne Bobi Wine waggulu ku mmotoka omulenzi yatambulanga ne Bobi Wine ng'akavavinga campaigns ezo zonna ezaali zigenda maaso. Kasirye ono bwatyo bwe yali era bwatyo yakubwa kwolwo teyasobola kubanga asimatuka kwolwo. Muteekateeka z'okumuvuga okumuleeta emisinde bamutuuse mu kibuga okumengeza mu ddwaliro lwebaga ate ne mwana mulenzi Franka up to now tewali ripoti ntuufu evayo kulaga ku ngeri gye yafaamu newankubadde abamagye bamwegaana naye banobo baalumiriza nti abamagye bamutumira naye n'abamagye ne bagyegaana mu yafaamu ekumutuka n'agwa ebyo nabyo ne bikomamu kati mwana mulenzi ono Ashraf Kasirye bw'atyo mu mbeera endi ennyo eya taasiibewo taasulewo yali ku mimwa yatuusibwa ku ddwaliro lwebaga era bannayuganda ne basobola okumukwatizaako ne bamujjanjaba ne bamujjanjaba gentegedde kkooti mulenzi ono asobodde okuba ng'ate asiibulwa. Tannaba kuwona nnyo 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 naye kati waali ali stable asobola okuba nga abeera mu public oba mu community nasemba okumanya nga bagamba nti era akoseddwa nnyo muno mu kawanga era nga ne okulaba okwogera nga biyinza okubeera ebitono. Ne bannayuganda basobodde okumuyamba ne bamujjanjaba ne bakola buli kimu ekyetaagisa era bwe batyo omukulu ono Ashraf Kasirye n'asobola okuba nga adda era bwe tutogerera alabika nga mu ddwaliro yasiibuddwa ng'ensonga agenda kuddamu ate azikwasaganye so bwe gutyo guli nga omanyi nti mulwadde lwadde aba akyetaaga obuyambi n'ebirala ebiringa ebyo byebyo ebimukozo effects ezaali mu biseera by'okunoonya akalulu akali tough and deadly. Bangi kabaleka bafudde, bangi kabaleka balumiziddwa, bangi baafiirwa ebintu bingi nnyo, bangi baamenyeka. Man, it was a war mu biseera by'okulonda Bobi Wine bwe yavuganyizaawo. So, bonna batambula ne kampeni ze baafuna ebizibu biyitirivu nnyo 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 naye munnange abamu Katonda yazzalibye. Byebyo, kale.